on ITV. Eyo yensonga eyokusatu. Eretamu chetwandise false information. Obulimba, amawulire agajjudde obulimba, obwenkukunala. Olina avaayo n'agamba nti ha, oyo gwe mulaba. Yazaala bugundi. Baba nina okwelaga nti oyo yeesimbyewo ayagala bwaki nti chairman LC1 oyo yazaala mulalu. Ate nga mwana wattu bw'ogenda era osanganga bw'oba ogoberedde ng'olina obwongo obuyabayaba ogenda okulaba ng'ebintu bituufu. So aba bantu gye bali baweebwa ssente. Njagala n'okutemera omulanga oba okukubira omulanga abeesimbyewo. Ebyo byonna bw'oba onajja mu kalulu oteekwa okujja ng'obimanyi. Ekirala, abeesimbyewo boonoona obyobufuzi oba ku byobukulembeze nga bagula abalonzi. Oli mazima akimanyidde ddala nti tasobola nakukulembera wadde kakiiko ka LC. Naye olw'okuba ayinamu ku ssente najja ng'agaba ssente asobole okugenda okukiikirira nga tugambe ebyalo 15, ebyalo 3 oba LC 5 chairperson oba MP wa district. So n'olwekyo oba owa constituency. So ne batandika okugula abalonzi, abalonzi ne babeera nga tebalina budde buddayo kunoonyereza wadde okuwabula abo abeesimbyewo. Omulonzi omutuufu yandibadde atya? Yandibadde omulonzi akwata ssente z'omu zeyeesimbyewo ng'azikutte nga bazimuwadde nga kasiimo so si kutunda kalulu. Gundi ankoledde omulimu guno. N'olwekyo kamuwa amazzi anyweko oba airtime. Naye buli lw'olowooza nti nno ngenda kugaggawalira mu kalulu gwe muganda wange awuliza leediyo eno, ekyo kikyamu. Tekisobola kugaggawaza nga jjo bwe twayogereko ne tugamba tetumanyi na gye bazijja. Gwe weebuuze abasajja ssente bazisena wa? Ngenza okunoonyereza ne bangamba nti ate kati bazipimana mu kiro. Nti gwa oyagala kiro mmeka nti 5 mugende muweerezeeyo w'ebiri ebiri kiro 10. Ofuna bulungi n'obeera nga tofuddeeyo. Enjogera eri egamba nti eat wisely and vote wisely eyo nkyamu. Eyo nayo si ntuufu. Ssente z'olya ziyinza okubaako omuteego n'okomekereza ng'akaluluko okatunze. So nga eyeesimbyewo si kibi kugaba ssente naye ssente z'olina okuba ng'oweereza omulonzi. Kwe kumusiima omulimu gw'akukoledde n'omuweereza amazzi oba n'obeera ng'omuweereza airtime. So ensonga naye ereeta vulugu omuvuyo mu byobufuzi mu byobukulembeze. Ne tufuna omukulembeze omubi gwe nno munnaffe awuliriza radio eno. Ffe ogwo gwe mulimu gwaffe nti twateekawo pulogulaamu eno okubeera nga tukutegeeza nga tukusomesa nti oteekwa okuba nga embeera eyo ogisuubira okuba nga weeri. Ekirala nga ngenda okuwummulamukko. Waliwo obunafu obufumbekedde mu kibiina ekitwala ebyokulonda oba kiyite Electoral Commission. Electoral Commission nayo oba ekibiina ekitwala ebyokulonda nakyo kirina obunafu obuleeta vulugu mu bululu oba mu byobufuzi bya Uganda yattu. Lwaki nkugamba wenti? Ogenda n'otunuulira nga Electoral Commission evuddeyo ne road map oba eyandibadde pulogulaamu oba kwe tulina okutambulira ffe abeesimbyewo naffe abalonzi ne tukyamuukirira ate bukya ku makya ne bagamba nti nedda ate tukyusizzaamu bwe tuti. Ekyo kimu. Ekyokubiri, Electoral Commission etuuka n'okukola omulimu ogutali gwayo. Lwaki? Electoral Commission yandibadde terina weerabikira mu kulondawo kandideeti nti ono ye mutuufu ono ye mukyamu naye ebyo mubiraba okutuuza ku mitendera gyonna. Ekyokusatu, Electoral Commission kyekola eyinza okunafuwa n'etukane ku ddaala ery'okubanga terina birondesebwa bimala ziyite ballot papers oba electoral equipments. Oyinza okugamba tebafaayo okutunuulira abantu bameka abali mu kifo ekyo abalina okulonda. Abantu ne bakeera okugenda okulonda ssaawa emu, ebyokulondesa ne bituuka ssaawa 3. Ne babeera nga beekyali, abamu ne batuuka n'okusamba epaketi z'obululu ebirabiddwako enfunda nnyingi
Bwoyagala kumanya ebintu bino gyebisinga okusanga bagenda mu Eastern Uganda, Mbale, Sironko Budadiri, Bududa, ebyo ebifo tebisanga. Tebaagala nnyo okumanya bunafu bwa Electoral Commission. So abalonzi beekyawa ne baba nga bakooye ekigambo ky'okuyimirira nga balinda. Olaba bwe kigenda okukosa eyandibadde awangulira waggulu. Yandibadde polling station nga yandibadde ebaako obululu 13,000. Abalonzi bazze essaawa emu, ssaawa 3 ey'okulonza tebinaba kutuuka, ne babeera nga beekyawa, ne babeera nga baddeeka. Tufiiriddwa obululu nga 10. So ogwo mulimu gwa Electoral Commission nayo egwana yeddeko. Ekyokubiri, Electoral Commission bw'eba ebala obululu yandibadde erwana okulaba nga ebala ebyo byennyini ebiri mu ballot box. Naye era etuuka n'eba nga eremereddwa ng'eyinziddwa okuba nga obululu bubali wa kifuulannenge. Olw'okuba nti abo babeera bakulembeddemu ensonga ezo, olumu mwana wattu si batendeke, si ba specialists, si bakugu be bali mu kubala obululu bwaffe. Obululu babugatta bubiri oba busatu. Ebyo enkomerero y'akalulu osanga nga tufunyeemu kye twandibadde tuyita omuvuyo mu kalulu mu by'obufuzi mu by'okulonda. Katukomewo, teweerabira, tutunuulira vulugu oba akavuyo akafumbekedde mu by'obufuzi by'eggwanga oba okulonda. Katukomewo, tovaako. This is I, ITV Uganda.